tubaniriza okuba nti mutwegaseeko mu kawungezi k'olwaleero ku program Africa Special wano ku TMC gano mazima nange Dean Lubo Wasava. Emboozi ezigenda mu maaso nnyingi, amawulire amatankane saako n'ebyo ebiyitingana nga tebikwatagana bulungi. Lumbuye ali luddawa, lumbuye tumuyina, lumbuye tetumuyina, ebyo tubitadde wabbali. Twongera okwebaza ku bakama baffe aba Electoral Commission olw'okugoba omukozi waabwe mbu yakoze olugambo n'abuulirako bakozi banne be babadde bagenda okukulaakulanya ku bifo eby'enjawulo bwe yababuuliddeeko nga bakava mu meeting ne bakitegeerako ekyaddiridde ne bamususpendinga agende olw'okuba nti tasobola kuuma byama bya offices ennene. Ekyo tubeebaza okuba nti mwakoze omulimu gwa ttendo naye ng'ate mwenna era kyekimu. Tugenda tandika n'ebintu eby'enjawulo. Africa Special kutuusibwako bannaffe aba mu Calnet Global Services okusinziira e Dubai ng'era bwe bakuyambako okufuna emirimu n'okulaba nga bakonnekitinga ku mirimu mu bintu eby'enjawulo naddala okusinziira ku professional yo bweyimiridde. Gamba n'okuba nti basobola okuyambako okukwasaganya ku bya ticket visa n'ebirala ebiringa ebyo n'okulambuza Dubai osobola okubafuna ne baba nga bakuyambako ebyo ebisingawo. Kyokka ate era ne bannaffe aba Three Ways Property Consultants we bali okulaba nga bakwasaganya be bamu kubawoma ensimbi mu kitundu kino ekisooka naddala mu by'okwasaganya ensonga z'ettaka n'amayumba okukulaakulanya n'okugula okutunda n'ebintu ebiringa ebyo gamba nga okuguza okukwasaganyiza ku nsonga z'ekyapa okupunta n'ebirala. Era nabo osobola okubafuna basangibwawo Olungujja ku Kamanya Road. Katwolekere n'ekitundu kino ekisooka mu Africa Special. Gavumenti egamba nti yasaasaanyiza obuwumbi 3 obwa siringi za Uganda okubanga bagabira abantu emitwalo 50 esente zino emitwalo 10 eza nabbanja ziyabadde agaba omwabadde zi double clicking n'ebirala ebiringa ebyo. Naye sente ze zabadde zitambulira ku mobile money ne mu banka gye babadde bazisindikira okutuuka ku bantu. Kigambibwa nti gavumenti yasaasaanyiza obuwumbi 3 billion okugaba sente ezo. Gwonna omulimu guteekwa okuba gwabadde mukulu nnyo oba munene nnyo nga n'abantu abamu ku mitwalo 50 ge baali bagamba tegaafunye sente oba n'abamu baazibbye naye nga emidobonkano egyo gyonna nga giwalabye gyaggweredde mu buwumbi 3. Tubeebaze nnyo bannaffe bakoze omulimu ettendo okulaba nga basaasaanya sente ezo okugabira abantu sente abataafunye sente. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mu kyasa kino tujja sigala nga tuboogerako n'ebintu era nga tubajjukira okuba nti musobodde okukola ebintu ebitakoleka walala. Era mwali babavaako ali mwana wa mwana we baali bamulala nnyo. Ekyo nga tukitadde wabbali katwolekere ne kye bayitadde deep mind olwaleero tugenda kutemaatema ensonga zino ezigenda mu maaso mu ggwanga ng'omuli gavumenti okuba nti esaasaanyiza ssente nnyingi nnyo naddala ku mulembe guno ogwa .com era nebeera ng'ate ekola kitono nnyo okugasa abantu beekulembera naye ng'ate eyonoona kinene nnyo okwonoona ensimbi y'omusolo. Ke katundu k'olwaleero ke tugendamu. Lumbuye ali luddawa, lumbuye simuyina. Lumbuye twamukutte, lumbuye ali gindi. Abalala musonde sente tugende tumugjeyo. Kyokka nga bonna aboogera teri n'omu akulaga kifaananyi kya lumbuye. Naye amawulire amatuufu agaliwo gali nti gavumenti yeeyina lumbuye era yamutuusizza dda mu Uganda. Okusinziira to our credible sources, gavumenti yeeyina lumbuye era yatuuse dda mu Uganda, tebaddamu balimba bintu birala. Bw'ate simanyi bali mu kuŋŋaanya ssente oba kukola ki. Fine, you can collect the money for your own interest, but the gentleman is already mu ggwanga mwali ali mu mikono gyabo abavunaanyizibwa kuba nti be babadde bamwetaaga. Katweyongereyo olwaleero waliwo ekintu kye natunuulidde bwe mbadde nkuba ttooki mu mawanga gano gonna aga East Africa ne ntunuulira Rwanda, Kenya, TZ ne Uganda yaakwo. Uganda yeetwala okuba nti ye superior w'amawanga gano bwe kituuka mu kwagala okwogera ku by'obufuzi. Naye mu kwagala okwogera ku by'obufuzi fine eyinza okuba nti emekinze 20% oba 50 oba any percentage ku mawanga gano amalala mu by'obufuzi byago.
naye ennaku weeri nti ate amawanga gano gagisinze okudduka mu kweteekerateekera okulabirira abantu baayo. Ekyokulabirako, gavumenti yaffe eya Uganda ekulemberwa Yoweri Kaguta Museveni, mutabani wa Amos Kaguta ne Esther Kokundekako, kakati bombi abagenzi. Weeri olwaleero ye gavumenti emanyikiddwa okuba nti espendinga ssente nnyingi nnyo mu kulwanyisa propaganda atambulira ku social media. Get me well. Espendinga obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente mu kulwanyisa propaganda atambulira ku mikutu gino emirwanira wala oba emikwanira wala. Nga gavumenti yennyini era eri mu kattu ak'okuvuunuka okusoomoozebwa kw'erimu okw'okujja kwa internet oba the digital era. Nti ebbanga lino lyonna lye tulimu, generation eno kale kankitwale nga a compound word, generation eno gye tulimu ya mulembe gwa .com. Era nga kino kyatandika okuva ndowooza mu myaka gya 2000 okudda eno bwe twayingira mu millennium age. Ebintu byatandika okukyukira gavumenti eno ne weesanga ng'abavubuka bangi bali used oba bali taken up by the use of internet. Kyokka ng'ate baba bakulembera babitegeera kitono kabe kasinge n'obutabitegeera, ne kibaleetera obusungu n'obukyayi okulwanyisa okw'okujja kwa tekinologi ono. Kino ne kikuzzaayo okugamba nti bataddemu ssente nnyingi. Nja kuwa ekyokulabirako ku budde bwa leero. Who is Lumbuye? Is a normal African Ugandan, a common man, atakulira yadde LC yadde ki, but a mere Ugandan. Not even about sina MPC ki, talina ranka yonna gy'alina. Naye gavumenti emutaddeko ensimbi okubanga emunoonya. Ng'era emabegaawo ssente ze banteekako nange okuba nti banzigala omumwa ndeke kuddamu kwogera. Naye ne basanga nga nze interest yange teri ku ssente. Kakati bwe tudda ku Lumbuye, essaawa ya leero gavumenti bw'eba esobola okutikka ba-officials baayo n'ebajja wano n'ebatwala up to Take bagende bakwate Lumbuye bamwetikke bamuleete, olw'okuba acriticinga bye bakola. Fine, ayinza okuba sitatuukiridde kuba sijja muwolereza nti atuukiridde 100% tatuukiridde, ayinza okuba byayogerako bituufu, but engeri gy'abyalenjingamu bireeta okubyogera evoola mu ngeri emu oba endala. Ate gavumenti si ye yokka, si ze zokka zino ez'abannakyemalira nti ze zirwanyisa abo abazoogerako. Even in the so-called democratic countries, nazo zitta, zirwanyisa, zisiba, zibuzaawo abo abavaayo okucriticizinga bye bakola mu ngeri emu oba endala. Tujja kujjukira emabegakaawo waliwo omusajja gwe bayita TVO, Tom Voltaire Okwalinga, the anonymous, atamanyikiddwa. Baamunoonya ne batuuka n'okusituka ne bagenda ewa Facebook ne bamusaba aliviiringa ekifaananyi kya TVO. Ndowooza olaba ennyono najje bononamu ssente. You're wasting money to someone gw'otamanyi ate gw'otagenda tegeera, olw'okubanga afulumya information eyo eri mu mmwe bye muteesa okuba nti mwagala okwonoona eggwanga oba mubikola mu bukyamu n'abifulumya. Kuba toyinza kweraliikirira bw'oba ogamba nti bakwogeddeko okugulira abantu emmere, nti oba bakwogeddeko olw'okuzimba oluguudo, nti oba bakwogeddeko olw'okuwa abantu ebyobulamu ebirungi ennyo mu ggwanga oba ebyenjigiriza ebirungi, nti ekyo ne kikunoonyesa omuntu oyo akwogeddeko okubuuza lwaki abikwogeddeko. Nedda. Naye olw'okuba nti bakusanze muteesa
nga bwe mwagala okubba ettaka ly'abantu, nga bwe mwagala okubaako ensimbi ze mwagala okulya, oba mwagala okuleeta ekipulogulaamu oba emisolo eginyigiriza abantu, oli n'afulumya ebyama ebyo nga temunnabissa mu nkola, ne mutwala obudde obwo bwonna okumunoonya. Kakati obudde obwo bwe mumala nga mumunoonya, muwesitingiramu ssente. Kubanga up to now, the guys have been looking for that gentleman, oba a group y'abantu abo, baali omu babali 10 oba 5, but they failed to see him or her. Okitegeera? Naye bawunzise nga ssente zoononekeddwako, zoonooneddwayo. Take example, even the other guy, Titus. Naye bamuteekako ssente ezimunoonya olw'okwasa ebyama ebimu bye bagamba mbu confidential secrets zaabwe ne bazireeta mu bantu. Obuzibu buvaawa. Gavumenti okutuuka okusanga okusoomozebwa bwe kuti bwe buno wammanga nti yakera ku nkya negenda eweerera abaana beeweeredde. I think oba yali 12 awo mu yali 95-96 okulonda okwo kwali kuwedde. Gavumenti nereeta bonna basome with an intention ey'okwagala okucreatinga abaliba abalunzi baayo ab'omu maaso. Naye ng'emanyi nti omuzadde ono gweweereredde omwana n'omwana gweweeredde kuba baali bagamba bana basome mu buli famire. Ng'emanyi nti abaana abo bana n'omuzadde waako babazadde bajja kuwagira gavumenti eno omwana ono bw'aba atuuse mu kulonda okuddako kuba gavumenti eraga yemuweeredde yemutaddemu ssente. Ekyo yali ndowooza yaabwe nga nnungi mu ngeri emu oba endala. Naye ate mu maaso ne bibatabukako ne bamanya nti singa tunaaweerera abantu bano ne bategeera nnyo bali abasinga bali wano musimanyi mu Central Region biki ebyo ebirowoozo byabwe bibabeera nabyo, bajja kuba ate bagezi nnyo ne batandika okwagala okutta kubanga kino baakireeta mu ngeri emu oba endala, either to kill the education system mu kigendererwa kyabwe ekyokwagala okweddiza bate basobole okubeera nga bafunamu mu masomero gaabwe ag'obwannannyini kuba basinga obungi ku bo. If at all government is giving better education, why would you prefer to go for private schools again? Nozikiriza zijje mu katale. Wandigambye nti sizikiriza, but what I want, njagala twekwepinge amasomero gano aga gavumenti gabeere ne standard. Wakakati bw'otunuulira essaawa ya leero essomero lya gavumenti oditwalamu omwana kuba kutuukiriza mukolo compared ku mwana asomedde mu ssomero lya private. Kyokka bw'ogenda okugattagatta nti abaali bakireese okwagala okufuna abalonzi baabwe abali baabo mu maaso naye nga babateekedde mu mbeera ey'okuba nti ebisassalala ebiri awo ebisomedde nga bigamba basomye naye nga tebasobola kweyimirizaawo kubanga abaana bonna basomedde ku generation eno bonna babasomesezza kyakusabiriza. Kakati obuzibu ne bugenda bubajjira, obasomesezza bali aido, tebalina mirimu, internet ezze bagyembulesinze, bagitegedde bulungi, gwe togitegeera, okyali ne mu ofiisi naye nga omukulu omulamba ajja okuwa speech nga zze nampapula. Otuuka ne mu police station enamba tuli mu digital era ya kyasa kya 2021 naye abasajja bakyatereka emisango ku fayiro instead of keeping them in a digital system. Kakati system ewe kusanga nga abaana togitegeera bo bagitegeera bagikubiddemu, kyokozeewo kwe kuggulawo obukyayina okubakwata n'okubasiba. Katono nnyo katudde program ene kutusibwako bannaffe aba Freeways Property Consultants abakola ku kyokutunda n'okugula ettaka nga basinziira awo Kamanya Road Rungujja. Osobola okubeekwata ne bakuyambako ku nsonga zonna ezikwatagana n'ettaka, okugula, kulaakulanya, kutunda saako n'okupimira ettaka lyo mu ngeri yonna oba n'okuguza ettaka eryenkana obunene bwonna bw'oba olyetaaze. Wamu ne bannaffe aba mu Caronet Global Services okusinziira eddeira mu Dubai nga bakola ku nsonga za kutambuza abantu kubafunira mirimu naddala mu mawanga ag'enjawulo okusinziira ku buyigirize bwe buli ne bw'oba wa P7 basobola okufunira omulimu era ne bagukuwa oba gwakusiimula kirina biki byonna ebifaanana ng'ebyo as long as that you are looking for a job okukyusa obulamu bwo nga bw'oyagala, ekyo nakyo basobola okikuyambako kufunira visa ne ticket. Beekwate katukomewo n'ekitundu ekyokubiri Africa Special ekyayenda TMC.
tukyagenda maaso kitundu kyakubiri Africa Special banafu abampombo African Restaurant okusinzira awe Deira mu Dubai we bali bulungi nnyo era nga bakola ku kyakukuliisa kusisinkana naddala mwetaaga ekifaawo okuŋŋaanira mwagala kulya ku mmere yeeka muli eyo ku mawanga naye nga muwulira eggwanga lyammwe mukyaliagala oddifuna mu birowoozo ne mulo osobola okubeekwata Hassan the Rocks wali bulungi nnyo ku Montreal Hotel okulinaana Neif Hotel Neif Police and Supermarket we bali bulungi nnyo okubanga basobola okukwasaganya mu ebyo bye weetaaga naddala mu byendya wamu ne munnaffe Sheikh Ziyad omusomi w'edduwa naye wali bulungi nnyo okubanga akwasaganya kyokka ng'ate era ne ba Mukalnet Global Services nabo gye bali okubanga bakwasaganya ku by'okutambula okufunira emirimu okulambuza Dubai sako visa ticket nabo osobola okubanga obeekwata bulungi nnyo ne bakyusa obulamu bwo ne bakuzzamu obwo obuddako katwolekere ekitundu kino ekyokubiri still tukyatunulira the deep mind y'okuba nti gavumenti eri mu kusoomoozebwa kwa social media amawanga ga East Africa Rwanda Kenya Burundi Tanzania bembracinze ICT era bw'oba otunulira nti kumpi mu buli ssomero e Rwanda obe Kenya obe TZ bataddeko lesson y'okusoma computer kuba bakiraba nti ensi kakati gyetambula eraga egenda awo kyokka wane waffe mu Uganda omulimu omunene gwe tukoze nga tulwana kugenda mu African Federation naye ffe kye tusinza okukola ennyo bali kye bali mu kwembracinga ffe tuli mu kisiba migugu tukisiba nkoligo tulabe bwe tukijjawo whereby nti government yemu yereeta OTT mu ddakiika yemu era bye tebikoze ate etuuse kakati egamba nti kamuteekeko omusolo abantu kakati yo kyerwana kukendeeza abantu bakozesa internet ate nga tolina bw'ogenda kulwanyisa kye bayita generation bw'ebezze ekyo njagala obbabuulira you can't fight a generation kuba buli olwayagala ogirwanyisa either bw'etatta ggwe oba bw'etakutwala wabaawo ekibaawo kakati olwaleero ebizibu bino byonna byolaba ebiriwo lumbuya ali luddawa tukutunuulireko mu nsonga zino kuba ekigisumbwa kakati ye social media wetwogerera batandise dde okupangisa abantu abagenda okujja okuba defendinga ku nsonga eno eya lumbuye tulamu obuuze lumbuye alina emyaka emeka era yasomako teyasomako ekinene nnyo kale ayinza okuba ali myaka nga 30 negigwamu awo era asobola okuba nga yasoma obuyigirize bwe katugambe nti kale yatuuka mu siniya ey'omukaaga oba yafunayo certificate oba diploma naye bw'amala okusoma ebyo byasomye wamuterawo chance efuna emirimu tewagimuwa ekizibu ekikyasinza okubaawo n'abantu abazze batunuulira obuli lw'oligezaako okwagala okwiginoowalinga omulembe gw'abavubuka obeera nga atudde ku timing bomb muzeeyi wange wano w'ensi tebankadde twali tunyumya lumu n'agenda ngamba nti yasisinkanako minisita gwe bali bayita Amanya Mushega n'amugamba edda baba banyumya n'amugamba nti obuzibu bw'endaba Uganda bwerina bwe buno nga bakaleeta UPA gye twabadde twogerako ne USE n'agamba nti basomesezza abaana naye nga tebakuliyetinzeewo avenues kwe bagenda kuba accommodatingira nga bamaze okusoma ekiddako nti abavubuka bo bagenda kutandika okuba redundant batandika okufuukira gavumenti ekizibu nga bw'obalaba essaawa ya leero abaana bangi abasomye naye nga tebalina byakkola nga bwe tulaba lumbuye ngenda muweerako example nyingi nnyo olwaleero tusobole otegeera ani musobya lumbuye oba gavumenti era bw'aba musobya yatuuka atya okugwa mu nsobya eyo nga bwe mwagala omuvunaana olwaleero ekyokulabirako wano gavumenti bw'ebeera nga esazewo abaana bonna omulamwa gwetaddewo gwa kusindika baana kugenda Bulaaya bagende bakuba ebyeyo naye abaana abo batuuka eri ne bakwatibwa obusungu n'ensaalwa nga balaba amawanga ge bayingiddemu enkulaakulana gye galiko ng'ate batutteyo magezi gaabwe okukola mu nsi ezo ne bafiitingamu bwe batandika okubaakuba ebirowoozo ebyo nga bagamba nti naye eggwanga lyaffe bwe tutunuulira resources ze lirina lisobola okusinga ne ku ggwanga lino wenziza okkuba ekyeyo kuba wano ndi mu ddungu musana biki byonna naye eka tulina environment ennungi enkuba ne bweba etonye tennemesa kkola musana ne bwe guba gwase tegunnemesa kkola nga bwe ndi wano
lwaki eggwanga lyange terisobola kuteekawo kino na kino abantu abo batandika okufuna obukyayi okitegeera a generation olwetandika okucreatinga kye bayita hatred obukyayi eri abo ababakulembera ate instead of ababakulembera okutandika okufinding a solution bazizza bati eggwanga lino batandika odyagala because right now just bw'oba osobola okuaccessinga internet kwata just onoonye ekigambo Google teeka mu Uganda only toteekako kirala ojja kulaba ebifaananyi ebijja a country ejjudde riots ensi ejjudde obutemu ensi ejjudde obukyayi ensi ejjudde buli kibi kyonna ekitalina kye kiraga but after typing in that teekamu either America oba ensi endala yonna kwezi ezikulaakulanye toyina woogenda kusanga nga balaga ebifaananyi ebyo ebibi nga ffe ebyaffe ebiri ku nsi yaffe kyokka abakulembeze baffe batugamba mbusimanyi tupreaching ennyo patriotism tosobola gikulembera oba gipreachinga naye nga ate ebyoyogera si byokola kubanga ensi etegeera oba gavumenti erimu ensa kyeyali badde ekola essaawa ya leero kutula n'egamba nti oke sisobola ku accommodatinga abavubuka bano bawa mirimu bonna naye nkoze ntya nti waliwo omulembe guno ogwa tekinologi oguzze bavubuka bameka basobola okukozesa internet eno ne bagijjamu ebintu ebyamakulu ebyamagezi era nkoze ntya kansale data muteke ku bbeeyi ya wansi internet buli kimu kyonna kibere ku bbeeyi ya wansi nga buli muntu asobola okyafoodinga abantu basobola okubeera nga bali equipped bafune we bakolera gwate oyongeza bwongeza abasajja bano bangi abatuddukidde emisinde simanyi biki temubayambye kubaleeta mu system twali badde tudaaga okubeera ne ambassadors abalungi no twali badde tudaaga okubeera n'abantu abatuteeseza ebweru kubanga if at all Kiprotich oba Cheptegei oba Cheprimo oba ono omuwala yani yawangudde bonna abazze bawangula singa tubakozesezza nga aba brand ambassadors abatuwalizimu ddala osuubira abantu bameka basobola okwongera otegeera ensi yaffe nga bagirabira mu kifaananyi ekitali kya bukyayi Look at Rwanda bajogerako simanyi ntemu nnyo simanyi biki byonna babyogera ebikyamu naye bw'oba olaba Premier League ku basajja bano aba Arsenal kuliko akagambo visit Rwanda ne bw'oba tonnagitegeera ogitegeerera awo era ogenda okwekanga ng'ekifaananyi kye baali bagitegereramu kiri ekya genocide yatandika okisangulawo kakati bagiraba ng'ensi endala ekitali waffe wano mu ggwanga lyaffe nga tunaatera okumaliriza ekitundu kino ekyokubiri njagala kubuuza gavumenti kuba bangi bonna buli omu ayagala kumanya lumbu yali luddawa ekyo kyekitundu ekisembayo naye kyenjagala okumanya gavumenti egenda kukozesa etya ebintu byerina bijigase kubanga bano abasajja bajja ababadde mu buli gwe bateeka mu kifo bwajja ayagala kubba bubbi nakwekkusa ekyokulabirako toyinza kuŋŋamba nti olwaleero olina generation eri kumpi 70% bavubuka abali energetic naye ng'obalese osazeewo bugenderere sibeetaaga obataddeko obukyayi but you're planning to think nti oyagala okuba nga otwala Uganda mu vision gye mubala eya 40 years vision mulimu biki bye mwateekamu mwabala nti maaso eyo walibeerawo omulembe gwa internet ne gujja era tuli gukola tutya era internet eno bwebezze tuyinza gicontrollinga tutya ebeere ya mugaso between government n'abantu abalimu kyemugamba ne Bulaaya yonna bagibajjako seriously twebuuzeemu bino ebintu mu vision 40 abasajja gye balina erimu biki yakwerabirira mu bukadde bwabwe nga bagenda mu kukaddiwa oba erimu okulowooleza abavubuka bagenda okubaddira mu bigere wano mu kitundu ekyokubiri tetusobola kusukkawo kannebaze bannaffe abamu Calunet Global Services okubanga babadde bakitutuusaako sako n'Empombo African Restaurant wamu ne Sheikh Ziyadi omusomi w'edduwa okusinziiraawo emutundwe ku university naddala gwalina ebizibu gendayo omulabe abeere ng'asobola okutaasa mirimu maka bulamu buganye asobola okusomera edduwa ng'akuzza eri Mukama Katonda akulambikeyo bulungi osobola okuba nga ate ovuunuka ekyo ky'olimu katukomewo n'ekitundu ekyokusatu Africa Space ekyaliko TMC
Weewaawo tukomyewo n'ekitundu ekyokusatu era nga Brian Baba kinyoza kyasinze okubanga alina n'emidaali gyawangudde yakontanako mu mpaka ezali e New York awo abasajja n'abaleka nga bamunyenyeza mitwe olw'okusala akaviiri asala akaviiri nawe n'okkiriza kali akatukanye n'omulembe guno omutebi saako ne banafu aba Roads Grace abakola ku by'okutambuza okugula engatto n'okuzikutuusaako ozeetaaga ez'abasajja ne bwoba olina ekigere kya fuuti 15 ng'ekyamukwano gwange bayitaddewo Gracious aliniitwe n'ekigere kiwanvu nnyo naye basobola omufunira engatto n'agyambala bw'aba abeekutte bulungi nnyo kana akatundu kamuweereza wabula katweyongereyo n'ekitundu kino ekyokusatu ekya Africa Special we tukomedde nga tubuuza kakati olwaleero tugenda kunnyonnyoka puzzle eneesembayo nakano nakasembezaayo nga ngenderedde kuba buli muntu kyabadde yeetaaga okumanya lumbu yali luddawa lumbu ye baamukutte lumbu ye tebaamukutte ekituufu kiri nti gavumenti yagenda ettake ng'egenzeyo mu bukyamu ng'eyagala kusena lumbu ye mubbe bubbi emutwale naye egenda otuuka eri ng'ensi eri erinamu amateeka nga tosobola kumubba bubbi era amawulire agali mu nkubo gaalaga nti gavumenti abaali bagenze okubba be baali batumye baasooka nabo ne babakwata ne bababuuza ono gwe mutwala mu mutwala wa era okugenda okukakkana nga nabo ate bennyini bayingiddeko mu kaguli mu luvannyuma ennyo oluvuvuŋŋana awo nga weeruli gavumenti ne zibiyingiramu gavumenti eyataka ebadde ebanja Uganda okuviira ddala ndowooza mwawulirako ku basajja bano okwali Abdulu Ochalan saako ne Fetula Gulane abasajja abo so Fetula Gulane oyo omusajja omu kwabo abaatandika amasomero gano ge muwulira wano aga Taxi School International baamukwata nakwati yadduka n'agenda ali mu ggwanga lya Amerika eyo gyeri naye gavumenti ya ttaka yatuuka n'esaba nga bagamba nti Fetula Gulane ono ali mu kutendeka kye bayita enkola ey'obuyeekero bwagala okusuula gavumenti ya Erdogan oyo omukulembeze wa ttake kakati bwe bamusaba ne bagamba baggalewo n'amasomero gonna ge yali atandise wano ng'ate yo gavumenti ekiraba nti egafunamu mu nkola ey'ebyenjigiriza n'egaana kati naawo ne wajjawo okusika omuguwa era noono Ochalan oba Okalan naye akyali wano bamwetaaga babadde bamwagala kati mu kiseera kye kimu bwe kitusanga ng'ate ne Uganda yeetaaga lumbu y'okuva eri bayingiddemu olwo swapu n'etandika ekituufu kiri nti lumbu ye baamuleese era okutuuka wano yatuuse nga mugugu kuba toyinza kuŋŋamba nti ate baamulabye ng'asayininga in ku kisaawe nga baamulabyeko ne minisita n'akonfaminga omubeezi ow'ensonga ez'ebweru Mr. Carol Yemu n'akugamba nti tumuleeta wano era ajja kuba atuuse wano bwe yatuuse wano ne tuka okulaba ng'ate ku kisaawe bakisiizinzeeko n'abamu ku bamawulire abaagenze Entebbe nga SFC wambyewo n'ebyokwerinda ebirala ebitongole nga bonna bazinzeeko ekisaawe nga tekuli muntu akkirizibwa kuyingira okugyako abo bokka abafuluma mu budde obwo ate era kubanga ne bw'oba oyagala nnyo bonna ababadde balindiridde awo nalabyeko kuba muwaddanku nnyingi bagenze okulinda biki n'ebirala ebifaanana ng'ebyo ate oluvannyuma ne batugamba nti tebamulabyeko ennyonyi eri gyerandinga ku sayidi eri jjukira kumpi ne airbase eri eya UN ey'amagye era babadde basobola bulungi nnyo okumukugirako awo ne bamuyisa eri ne bamutwala n'agenda mu mikono gy'abo abamwetaaga kubanga mu kitundu ekyasooka kiri nakugamba nti gavumenti ebala kukukusa lumbu ye abasinga temwakitegera kikye nali mbagamba temusobola mulabako wano ng'alandinga kubanga kale kantwala ekyokulabirako kino nkibuuze gavumenti bw'eba ekugambye tumulina tumuleeta atuuse abaddeko kwembase zaabwe kubeera yaggiddeko security officials ezaatuuse ne zimukwasa bulungi nnyo security zaawano ne bamutwala bo kye baabadde beetaaga bamutuwe ffe tumutwale ebisigadde baddirireyo bali ne bagenda takyali mu mikono gya ttake tebakulimba kakati bano abakugamba mbwe simanyi basonda ssente simanyi UN ebiyingiddemu nga bwendaba abamu bannaffe bwe boogera omanyi we have politics of owa propaganda mungi njagala abo bennyini abatugamba kuba tujja kuleetera omuntu n'okutuuka okufiirayo abuzibwewo mu bintu bino eby'ekiyaayo abantu bye balimu lumbu yabuliraawo aleme kuddamu kulabika bw'oba muba temwetegereza bulungi mwe muli mukwoza mbu ali eyo tannaba kuvaayo akyali kwembase ng'ate yatuuse dde eno ali mu mikono gy'abasajja bwe bamubulizaawo awo n'otaddamu kumulabira ddala mwabagamba mbu ali eyo mugenda kumuleeta mumulaga abantu very simple amawanga ago mugamba nti gavumenti yabiyingiddemu eyeyo ne mugaana okujja n'ekola ki eyo tebasobola kusibira mu ggwanga eryo ne bakuma access ku bantu kulaba ekyo tekiriiyo
bwabanga ddala gyali ne balooyo abo be mutugamba bagendeko obugenzi mu custody mwali bamukube ekifaananyi bakitulage oba bamufune bufunyika vidiyo ng'ayogera bakatulage ekyo kiggwe tumanye nti Lumbuye kale akyali nammwe okuwakanya bino ebyeno bye bagamba nti yatuusedde eno era ekyokubiri mwabagamba nti Lumbuye akyali eyo nze nkubulira nno bino ebintu bisatu ogenda biraba wammanga gavumenti esobola kukwata Lumbuye oyo n'etamutta na kumutta oba n'etamutulugunya na kumutulugunya nga bwe mwagala kuba abadde agifuukidde kizibu guno si gwe mulundi ogusoose nga gavumenti ekwata abo abantu ababadde bakyasinze gicriticizing ennyo nga bw'olaba ono omwana bw'abadde neekera ku nkya n'emulokola nadda n'afuuka nga mulala najja nga n'ebya struggle byammwe tabimanyi tayagala nakuddamu byogerako take example of Tamale Mirundi senior twala example ya Andrew Mwenda Teddy Sezikyeye aba basajja bonna bw'oba obawulira baali kizibu nnyo eri gavumenti bawunzika bali ku gavumenti Leti Mulindwa Muwonge abamuwulirako ku mirembe giri ng'akyali ku CBS he was a deadly guy yawunzika awaana gavumenti era yafa awaana gavumenti Tamale Mirundi ani ate amulabako ng'ali ku CBS n'ebintu bye yali akola yagenda okumaliriza ng'ate yawaana ennyo Museveni n'okutuuka ekirala kaakano nno ne Lumbuye don't get surprised okera ku makya nodda n'omulaba nga akugamba takyamanyi na bya struggle byammwe byebikyera bitegeeza ki ekyo nakyo bakisobola kuba kyo batodiiringa nakyo kye bayita gavumenti they have all the capacity esobola okuneutralizing omuntu ne bamufuula kye baagala bwe basanga nga n'omuntu oyo embeera ze zeezo oba zisobola okufuuka ekyo kyozaagala zibe asobola okuba era asobola okufuuka bulungi nnyo ne mutaddamu na kumulaba bwe banga gavumenti mu kapasite yayo ng'esobola okukwata ssente zaayo n'epangisa abantu bano be mulaba ebitereke bino wammanga Bajjo Fulufiga simanyi basajja Mivule Balamu Ashibaga Kato simanyi Kichuli simanyi Bichuli simanyi Bichoyo oyo omukadde oyo wakawalaata bonna nebakuŋŋaanya wamu nebakuleetera ne gavumenti be bagenda bambasadda baayo bagenda jogerera mu kuvuma abantu ku online kati njagala okutegeeza ne ku Lumbuye bakisobola kuba bano bonna baba creatinga okucounteractinga ebintu bye mwali mwogera kakati basobolera okuleetera omulala kyenjagala okunzika nga mbagamba ebyange mbyogera nga maze obitunuulya n'obyetegereza muve mu kubuzaabuza abantu mujja leetera omusajja omubulizaawo ddala aleme kuddamu labika mu bintu by'okulimba mbu simanyi kakati bamutwala mu Amsterdam simanyi gindi kankubulire y'amazima waliwo abantu omukyala bamuyita na Elizabeth Wamala ali awo Bungereza yagezaako okujja Lumbuye ettaka awo amutwala e UK n'agaana n'alemera ettaka awo ng'agamba ali okay kuba baali baagala mutwala mu struggle zaabwe yabeera awo asinziira awo mu kulwana n'alema era n'ava naye okwo n'abavuma bubi nnyo n'ateeka ne adressi zaabwe bombi n'ekimbugwe n'aziteeka ku layini okuba balumbe waabwe bali kakano mwabagamba mbw agenda Amsterdam nze njagala mundeetere ekifaananyi nga Lumbuye abalaga nti ali nammwe ffe tujja kusirika naye bwebanga tamulimanyi nawa waali omusajja yatuuka ddeeno ku Lwokutaano mu kiro ekikeesa olw'omukaaga ssaawa 9 yalandinga ku nnyonyi ye Uganda gwe kyoyagala okuŋŋamba nti ennyonyi ye erina we yabulira nti yayita Bermuda ne bamugjamu ne bamusuula mu nnyanja ye bo ne batuuka eno bokka ennyonyi eyo gye boogere yalandinga ku ssaawa 9 wano e Uganda ennyonyi bwe zijja abantu bonna abalinze balindira eno bweru totuuka n'eri munda era tebalina we baamulabirako nga bamuggyeko abasajja baamutwala bamulina mubanje bubanja gavumenti ereete Lumbuye mu kooti kimala. We want to tell the public that as the police we do have about 15 case files against Fred Kajubi Lumbuye that are under investigation surrounding acts of spreading harmful information or propaganda, sharing videos inciting the public to protest
using IEDs, that is improvised explosive devices, to incite chaos in the public, and also other cyber crimes. Now, I'm going to repeat this, that until Fred Kajugirumbuye is handed over to the police, we shall come up with a statement indicating the allegations against him, the status of the investigations against him, and so on and so forth. So that is where our boundary is, whether he's in the country or whether he's not yet in the country. For us, our interest as the police is that once he is handed over to the police, we shall process him along these 15 case files that were opened against him. So I want us to be very, very clear with that. I don't want any other questions that may be, so where should he be? If he's not in our hands, how do you expect us to come out and tell the public where he is? The police is a very respected institution, and we are going to wait until at whatever stage he's handed over to us, and we shall go ahead and Kwango already ba conference ngabe nyini ne minister na kugamba nti tumulina era tumuleta kati ate yalazewa era minister yomu yazemu na kugamba nti nze nabagambye tumuleto gwange nagukoze kakati ebisigadde mubuze bitongole byokwerinda. That confirms already nti tumulina. Muve mu propaganda no gwe muri mumujja kutisa omusajja wa bwerere abule kuba bajja kumanya ntyoke kakati tebamanyi watufu wali ne bwe tukola kye twagala. Amanyi baba bagamba nti embwe eyigaagaayo neeyigga n'aga mukama waayo. Abategedde obulungi olugero kye lutegeeza musobola okumanya kiki embagamba. Africa Special wano wati weekomye era ngebadde kutuusibwako bannaffe bonna bagiteekamu ensimbi. Nsaba Mukama Katonda abampeera omagezi n'okumanya Zeddin Lubo wa Sava tusinzira wano ku TMC Gano Mazima. Tusinkana omunaku olw'enkya nga Mukama ayongedde tukuumira baffe sebantu sebintu anyinimu omwana wa Mutesa Luwangula asigale ng'akyali mulamusa ako ne Buganda ng'etebenkedde ate n'ettaka lya Mayiro terikwatwako.